encha. Okay. Tugina bayone Abadde yebiri ne kitundu. Ejja kuva ku lwakutaalwa kuna. Okay. Yes. Abayinde bakola ku Monday. Batanika lwakubiri. So unako rencha itayoko ku theater wefune tiketi yo. Okay. Yes. Ninja ndo zajaba ni namba isi mjasi nkeso inabiyagalo kwenye kwa ya linga ko. Ate mtuwegate kumzanyo wa guita customer care. Kumudia ujia kubile mtuwale. Sato ni mtuwale itano. Alright. Kena masuwele nga tuwa kubae ndongo. Kali. Mama senga nabu mabada mkubila kumpeo. Nyamu watamale mirundi ya mkwate. Senga nabu ma. Senga wa. Obachi wa mgambo ukuya mba yamba kochi agani. Kali. Kati ajaka kunzidiza baka. Hey, nga enda ya kusitwa mugaga senga siba. Kati nga gamente ekirinyemu. Nyamu atamale mirundi wala kasuko ya atamale mirundi agere. Nyamu atamale mirundi. Yo mzeka saka sachi ulika mwana wange tuwafudeta. Wali bulungi. Anti ente ebirinyemu. Bread Kenny nkutumiddeko. E Bread Kenny abaddeko ngalaba nga mpagundiza za Abadde energy drinks obuzibu obuli mu energy drinks. Nampa wana amawanga agabaninga. Nezo jenywa na jiteka maka chupa kalamba. Mbade wanonga mbagamba nange teka teka mu amazi. Teka maka chupa kalamba. Yani esigalanga chenjagala ikole. Ekikoze. Atenge ekijubisizi. Nyo. Nenga tali makachupa kala. Walu wa mawanga gaba ningira dala okosa energy drinks obaba ina age limit. Nga unu gaba ntiyomwenge wenene miaka 15 tandiko gune. Areka saba ateka mankali yaka badika amanyi. Ulu mwana anga atuzi zao box. Tawa. Okay, kali. Tutsoke tugende mukama. Kwa kunonya. Mbuzeke na kunonya kuwali. Tuweko. Jendie nse nzunza. Ate ubi omwana omwala season yenu. Tukolanga basajja. Mungjala tena unyo kuno nyali kwa kava yetu soketu kwa temu kugundi. Nga sikula. Nga ba. Ni tuna mu parking na uba wazize moto kaya sikia dempa. Nga sikula. Shishi na kuzuno. Golo manyese. Na kuzuno li musubuzi. Siri musubuzi. Asi mungu. Mbani ya gendo kuwa sabana bala bakula angafi. Hali mremidia fumbirwa. Irwaji. Mkazi wa mkakalu kainesi mwangu. Ntanyuma. Nembo fumba kakalu kanidayo. Omukazi akuleka mwane munu. Ngate nsonge kule sayo. Nga jasubula. Nagamba baby container. Basajja bali. Ninda kujiri. Na kuleka kwani munu. Ngeche mazima te nsonge tegele kika container ya bumbi. Eremede dala salama. Nga ino tuka ombu. Nga ino tuka ombu. Bwentio. Oh. Bwentio mnange na ingo libulu unji. Baba dono unya. Ako tumwe la vida. Ulinda mitako. Nyanga laba mu mtu mmoro kane safa mwezi tanyu kwa kwa. Nze simu ina akobuzi wiyamanyi. Mwezi saya kudda. Saya kudda. Oli mintegera rusimbi. Omanyizo ensanga omuntu gwe mmanyi nganda switegera nkola bwenti. Bwana nko yanga mugoba. Sina budde. Ah. Murudde. Murudde mate. Why? Ali chimane chikunonya sachiri chimu. Gwa ina bagaga. Akati na badao. Na gama sister ange ya class senior 6. Akati ya madokula senior 6. Ikiwa mazima waguru ku nyumba waguru ku upstairs siwa wamala mukumanyi siwa gumukimala abayingi ni abazimba tebanyweza wakati twabala mu moto bazimisa ma block enkube gakuba ne gani gakuba gaku waguru ku tokufa ko obufi naye nga nyumba labika bulungi beautiful girl ne waguru twabala mu of course ayina byali mukokola akola yemikono because bitera gala sima cosmetology cosmetology Cosmetology. Cosmetics. Wakafunira omuntu n'abeera ng'ateeka akasingako ku bukulu ng'asobola okukabugolera muko. Kisingako kale kaawo. Mwagala mufumbiza. Kind of. Kubanga nze ndaba bwe tumuleka tujja kukaaba. Omwana yafaanana nnyo maama. Kakati saagala kubaako kibi kimutuukako kyokkati jjukire n'ensi tuzunga. Nze owali wemala wiiki namba nga siri Kampala. Kakati ngenda mu supervising atya. Obokitegeera. Kati yetaagayo omuntu nga naye alina kyamwagaza nga wabuvunaanyizibwa abeereyo nga bw'atandika obulamu. Kati naye ne ŋŋamba bwe naamuleka n'abuukabuuka n'obulinzi tuyinza ate okumaliriza okuba nga tulowooza nti mu kutowaffe gwe tubadde tumalirizza ate atuzaalireyo obwana.
alinga tuyinza obutasobola kumuleka agenda abonebo ninga mati amfunide yo musajja awo kati kali mu kagenda weza 19 awo kafunira wa 3 mweta nawo ayambu kirizawo ii bwahaga masiri komawo bwahakomawo kale juke ya jino miaka jaka 2 mweta nako kama nyira pakati chicha agenda kache swakawa kajavuma nzana ninga abiko kavuma boyfriend kamuvane kamwane city Nenga kama lili zaka mwani msaidi. Kakati uyagala nze nkuyambe ntia ni mwanyoko. Kwa antu bolina, uina wola palaba uko. Kusuro funi ngeje tutete inkanya. Titu mfuni ya msaidi? Nze mfuni le? Kale tu. Echisoka kukugama nti mbela na Ivani alisingo ni msaidi ya mulunji. Ututandikirao. Mfuni ya mfubu kali mmanyo? Esaidi ya? Hii, nenga wabunaizi kwa. Fafu akapo tutudira mbwavu. Akabira unaku. Ovuna nzi wane sente sebo byao kani. Abona abona muko batogenda kudda ku. Ovuna nzi wabulala kusenga. Anje ngamba katandi gobebira mu. Wabira mu. Wabira mu solo kungama anti ono laba alabiriranze gwata yaga. Katkambuze ye mwayogeddeko na yayaga lufumbiro. Akalo tunayogera na ye era jja kubuga akyagama anti ali mwana muto. Nikati wali wayolekera. Fwe twera likiride ne tugama anti singa artist abako wabira. Ngamusajja abuvunanyizibwa. Na mwenye mwalemera mwenye kore nkade. Kakati kuguno mwulembe bili ya bili mwenye ono. Ngaruachi mwenye obo mfunira omusajja. Chisi nzira bizibu chibi agendo yitamu. Wekadi ya kano ukalaba. Tekasura kumalami yake bini katika funye roboto. Banashi. Guno tetuganye mwana nizo kuba kuzira. Suggestion niyo simbi. Na dalo mwana abanga temgena mwongele. But. Nze nganzi. Sema iwo ntuzana ngambo ogenda kumfunira musajja. Ani kati chingugama musajja wabawa wavunanyize watufunengeje tumukola chi. Bibi nebitu byagenda fumbire byavugwawo nofunengeri gyobagatta. No msetting. No base ha, obasettinga. Banaye meme katale. Kankubulire omanye bizibu bazadde baffe bye bafunanga bafumbirwa. Nze byendowoza bawa ebyo bintu biba byanju. Timuwala wagundi. Goma ya bantu bameka betuwangala nawe eyo kumirimu mu kibuga gye tuyidibira. Na yenga dalo mulaba akasente akalina. Na yenga nawe kenyini tumanyi wekava. Takakana limu nawe. Wono nyeleze gundi biye. Anti omwana mugenda musula mbuzibu. Mujja musula mbuzibu. Anti mfala wanzize uunga chali wango mbuli. Abantu kunsiku no balaba. All we know about people is only this. Era chitu sobola. Nati sosolo mmanyi wangu. Nati munde tila bizibu. Mwana amwagenda agwe mu muntu yefule mugame tino mwamujja kunze nange mtandiko kuntu mamanya twamanyira omusege guganyo fumbirwa era ani kalizo bomumpa ngenda mukola ko background check ngamukebera ko bulungi bunyu bwenti ngamugulinga ko ngamugoberera abantu kuti ku social media tutekayo bulambu anya bulunyene wetu livinga ero je sanga ngo musajjo mpumu kabede ku social media ngasimbisa motoka ninga tayina ko ya dengo lumu na gundi azoza bozi Owa makanika. Ngabera simati, ninga bino bina byali sibyali. Kwa kati representation ya fenda bika kintu kikulu nnyo. Naye olumuntu struggleinga, omuntu kirungi nnyo nefunira omuntu we. Bwe kaba kabenje nakagwamu yekka bwe tata. Yo kyali muto. Kano mwana okutuka myaka eginoonya, ashaini myaka milanga musanvu. Nga musanvu. Kareje myaka musanvu jiwe jina amuyitiramu. Ekinene nnyo kye musobola okukola, izimusobola mugamba bobo inayo omuntu wo mweteketeke. We see you off like yeah take taking a 19 ina ka 2 bete ka take bitu aya gamye mbuna owa owa 2 omulenzi wazo era be bandi baba daso manabo baba daso kati bayi na tiba ina future tiba ina kati fetu ino motete nkanya tuina si chavuna nzibwa si chavuna zenda bang bobira na lejinja tuina bazungu nakula bakune abazungu nabo bayayi ani atashali muyayi guno omulembe Nati na sanga muzungu galiga. Omanyi gwe saimo omuntu afuna obuzibu mu relationship ne yetikagwe. Gwamfuriye omusajja yeyisaba ati azifugwa aliyo manyi buli kimu. Gwamfuriye omuntu yeyisaba ati omuntu muleke agwe mukabengeke. You can advise nomwana kati ono omulenzi w'emyaka 2 gwe ngoyina 19 tekigenda kukola. Mwenna muli batatu wali agenda yamba munne. Naye ne yefunira boyfriend we gwayagala. Najja n'abagamba nnina ono. Nemunonyereza ku mulenzi no laba no manya kale bwe baba bato no manya bonna bato they will do their stupid decisions baba mukuru ne mutula no musajja ne mumubulira tuina kola boti ne te mufunira mwana musajja mumuleke yeno nyeze akaga musajja ani kitas jja kunonya kati fetu kirabye eriso lyo mukuru akati mu kimugambe eriso lyo mukuru tifuna omuntu wabo yagafumbirwa ofumbirwe We are here to support you. Igoro baba kyasobolo ayagwa asobolo. Itago muntu I know. Asobola bi olumwa inzo kuba ina fear nga mimi inzo obutam supporting.
kuba kati nkutumwe yogereko naye. Banaki. Nze saka mitwa kogera nabantu mmukwano. Kulira ntyo kawe mula. Omuga amuno fumirogera mwe. Mwe mulandi kati ero butandise. Kasito songa ko boyino okubikula. Ebikula tobika. Ekijiko. Wakati mtambuzayo mukwano gwa mwe. Kati uliriza kama